Volongoto Dr. T Amali. Ku Volongoto kye tukubuuza kyoddamu. Ge mateeka gaffe management ya Volongoto n'abalabi baayo. Ffe tusoberwa. Nga bwe nakugambye mu video eza mu mwaka gwe tulize tukola. Nti abantu balaba obulokole balabanga ebintu by'okusaaga. Naye ate obulokozi bwa ddala. Ffe ng'abavubuka abato abatannawasa oba abaamala okuwasa naye nga tukyali mu kunyweza bufu nga kubanga abavubuka banja olaba bakyanyweza obufumbo balinawo kabebi kaabwe kamu waliwo asuubira okuwasa twalabako emyaka egiyise Pastor Bujingo ng'avumirira nnyo Pastor Kiganda okudivosinga mukazi w'omukadde n'awasa omupya kubanga yamuwasa n'amuteekako empeta omukolo ne gubeera ligale. Nate ntula Pastor Bujingo nga tebanalawukana n'ono mu bigambo ebiyitirivu ebiswaza ng'atambula n'omukyala Susan Makula Nantaba era kati nga batambula officially ne batuuka n'okweweeweeta mu kamera ng'ensi ekola etya ne kitegeereka nti kati alina amakaaga abiri. Waliwo theory egamba nti tetunnafuna bujulizi oba eritagendayo ekiro kubanga naye wuwe naye wuwe si bwe kiri. Ekintu ekyo ng'omusajja wa Katonda tetunoonya Bujingo kumanya mazima oba butamanya mazima kuba yalabika akola ki naye omuvubuka omuto anoonya okuwasa oba omuvubuka atabuddwa oba asabirayo ng'akyatabuddwa Bayibuli ekyo ekinnyonnyola etya? Volongoto nze Asha Mikisa atulawo wenna Shalom Uganda. Ekibuuzo Dr. T kibuuzo kikambwe naye nga kyetagisa okufuna ku answers. Nja kugamba nti first of all ndowooza y'obwa Katonda akyawa divorce kubanga divorce ekola ebintu nga 8 ebibi mu bulamu bwaffe. Divorce etataganya ekimu ku ekyo fundamental concepts eziri mu Katonda zayogerako nti ali mu busatu ate nga ali omu. Etataganya ekigambo kye tuzitwogerako ku wano ekya oneness. Ate nga oneness kiri beyond obumu. What is the difference between unity and oneness? Oneness is because there is a covenant. Endagaano. Kati to be unified okubeera obumu we can even waliba twali woki ndagaano. Ne kasaba yingirawo endagaano bwe pa then obutebukyali tebali nze ne mukyala wange tuli bumu. We are one flesh Bible bwe yagamba. Gwe ne mukyalawo temuli bubeezi bumu naye muli omuntu omu. Olw'endagaano tusukawoko in being unified kyokka. So kati divorce eyonoona garment eyonoona ebintu ekyankalanya Katonda kyovulaba agikyawa. Kyokka tuli mu nsi nga foundation zaffe ne gye tuva 18 Proverbs annyonnyola nti omusajja azudde omwana ow'obuwala azuula ekintu ekirungi. Kati tuli mu mbeera nga abantu bafuna abakyala oba abasajja naye nga gye bava wanjawulo. Ne tutuuka mu level emu oluusi nga twalyagadde nnyo abantu abo babeere nga bali bumu naye nga n'amateeka g'ettaka oba n'embeera bwe batambulira ng'omu ayinza okukwata ekiso n'atema omulala ne tubafiirwa. Kati kikulu nnyo ne tuba ne sense of balance nti divorce wonna weerabikira mbi mu maaso ga Katonda. Biki ebigireeta? Bingi. Ebyo ababiri bayinza okuba tebaakolako mu kusooka. Omanyi oli musajja muzimbi kyekimu kyenkumanyiiko bw'oba wazimbye ekizimbe ne kigenda mu maaso paka eri nga wansi tekyatereera kijja kufuna obuzibu. Nze nakolako ku Soloti emyaka egyayita era mu ku bantu abanyamba nga ntandika amawulire yali Pastor Bujingo alina pulogulaamu ku ssaawa emu bagiyita emisingi. Obanga emisingi girisimbulwa olw'omutuukirivu kyayinza okukola. Kati bw'oyogera ku buzimbi kimu ku kisinga kisinga okuteekako essira musingi. Ogambye nti waliwo abantu abajja ne tukuba akalulu ku mbaga ne tuleka nga tubagasse ffe ne tugenda ewaffe naye olw'emitawaana gy'eyo buli omu gy'ava egitaalengererwawo mu musingi gw'okwagalana kwabwe ne kituuka ekiseera nga nankubadde Katonda akyawa nnyo divorce era tagyagala nga balina okwawukana kubanga nange amazima omukazi bwe mukwata ng'agala kumpa butwa nankubadde Katonda akyawa divorce tukola tutya?
tulina kwawukana tuli ku nsonga ya Pastor Bujingo yesebo tumulaba n'omukyala owokumeka owokubiri misana tuku ekisooka bw'abanga mukozi kino ekifaananyi nga yali mukozi we nakino ekifaananyi kyakyo tetujja kifaako obutuufu bwe buliwa oba obukyamu bwe bulakuba musajja ayogera nnyo ate nakakasa ensonga ye concerning marriage second wife is the wrong way whatever reason we give bw'oba ofuna omukyala owokubiri nina mukyala wange bwe mba nfuna omukyala owokubiri mu mbeera zonna standard eba yafudde dda kubanga Katonda akyawa omukyala owokubiri akyawa divorce ejja n'ebintu bingi ekyankanya omule it disorganizes a generation ekola ebintu bingi nnyo tesobola kumalira kwogera ku ssaawa zino naye ng'ekyo kikyamu ddala kyokka ate tetwaliyagadde Pastor Bujingo abeere n'omukyala amutte oba omukyala atte Pastor Bujingo mu mbeera bwabanga basoberezi kubanga ebyabafumbo byabafumbo tuyinza okudda ku sayidi y'omusajja ntubeera abakyamu ne tudda ku y'omukazi ntubeera abaki bonna bwe tuba tubawuliriziddwa amazima nga tebakyasobola kubeera bonna Pastor Bujingo ayina kukola ki oli mulamu tamukwatidde embwenzi Pastor Kiganda yaga nti obange namukwatya muki mbwenzi wadde waliwo abalokole bangi abamuwakanya nga kwosisa ne Pastor Bujingo abaga nti yandibadde amusonyiwa ye yagobera kya Bayibuli naye ate ono talina ground ya bwenzi Yesu mwe yabwera Jesus gave an allowance of divorcing somebody in case of adultery oba extramarital affair naye kakati ayina kukola ki ekya Bayibuli omanyi n'abatuukirivu tasobola kuyimirira nga emisingi gigudde kyekyawani wakyogeddeko dda Zabuli 11 olunyiri olwokusatu if the foundation are lost not even any man can stand kati ekisooka kyakudda mu butuukirivu kubanga ensonga y'obufumbo kati si mutuukirivu obutuukirivu buba bwagwa ge mazima ekitegeeza kati Bujingo si mutuukirivu taba mutuukirivu toyinza kutuukirira nga atutuukiriza ali eri waggulu kati ye bw'aba ateesewo standard y'obutuukirivu nti Asha agamazzi g'olinnya buli wogalinyamu onkooya divorce mbi whatsoever kyova olaba bw'oyawukana ne mukyala wo Bayibuli egambye nti kikulu nnyo asigale walinawo okola otya kubanga mmwe mwakola ensobi in the first place so tewali mubutuukirivu omwo ayina kusooka kudda mutuukirivu atya katuba tutegedde katikati musajja wa Katonda Pastor Bujingo ffenna tumumanyi n'abasajja ba Katonda n'abalala asabe Katonda tawulya sala asabe maama oli yasooka afe kuba Katonda asobola okutta bwe kiri kubanga bamuntu bwafa okizeemu kunejjako kubanga oli alina ekkanisa abamuwagira oba abamukkirizaamu n'abaana be bawulira ng'ogamba bwotyo tusabira sirimu naawona tusabira kansa naawo n'endwadde nga covid bw'oba oli musajja wa Katonda oli mukyala wa Katonda Katonda akyawa divorce kyokka tetwaliyagadde mwette olw'amateeka g'okunsatire Katonda gassaamu ki ekitiibwa eryo nayo sayi tujja gitunulako naye from a godly perspective when a man of God has issues mu maka ge kuba kya bulijjo kibeerawo kimugwanira to have a sense of separation n'abeererawo kubanga in the first place emitawaana gwe wagikola otya ani yazuula ono omukyala gw'oba ozudde omulala yali amuzudde si yenze oba si ye Pastor Bujingo ani yazuula eyasooka era gwe kubanga azuula omukyala ow'okuwasa azuula ekintu ekiki kati bw'oba wazuula kyewazuula nga si kirungi mu kingdom mind sigala bwatosobola osobola okukola essaala eteekawo emirembe lwaki ekyambalo ky'obulokozi tubukikubako dat obukyafu nga tufuna omukyalo omulala kivula nkuwadde solution enyangu nti obadde ombuuza akola eki the way to go Mukama Katonda ono omukyala anfugidde ekizibu ate nga Mukama amaanyi agalina amutte nsobola okugenda nani kubanga ina nyini mmeme kakati obuzibu buubuno gwe twogerako ayina ekkanisa etuulamu abantu emitwalo n'emitwalo abali physical n'ababeera ku social media era eddoboozi lyalina ddene
asobola okubabuulira ekigambo ekisomolola obulamu bwabwe ye nga tali mu butuukirivu. Bw'oba olina akantu mu liiso nga katonotono nga ali munanyi wa alina akanene Bayibuli egamba newankubadde kali akanene okalabye sooka okola otya obuzibu bw'eggwanga lyaffe Dr. T from a kingdom perspective ensonga y'obwakabaka bwe tulina osooka okunoonye n'obutuukirivu buli ku bataata. Emu ku eriya enkulu ye eriya y'obufumbo wano e Uganda. Sitaani yajja mpolampola ng'akola atya ng'atukuba nti abantu bafuuka ensonga okusinziza ku ekyo kye bawulidde okukkiriza kujja nakuwulira. Ani alina okukkiriza? Kabona omusumba. Kabona tukiveeko waliyo ejjumba aligaweesa. Omusumba yajja n'ebigambo ebyokukkiriza nga biba mu kitabo ekitukuvu n'agamba n'atubuulira ne tuwulira ne tutambulira mu bigambo ebyo. Kati bw'oba waweebuuse gw'omusumba nafunye obuzibu especially mu nsonga enkulu eva waggulu teva wansi. Marriage descends eva mu Katonda. Oba tokyalina moral nor spiritual authority or ground to utter faith. You may speak, but whatever you are speaking is not faith. Kati ng'omusajja wa Katonda Pastor Bujingo olw'ensonga okuba nti talina kwayimiridde byabuulira bifu. Bible biyita empty talk, empty words. Olwasabirayo kuba ffe nze Dr. T ne kanisa ffe abantu bagimanyi era tutunoonya ffeemu tonoonya kubbayo omuntu ajjewuwo tomuwadde na namba ya simu ga nti jangu wankokola otya. Olwo omuntu asabira mu kanisa bwetu kubanga ekkanisa bwerangirira okusiiba n'okusaba omusumba ne mukyala we ku kitanda ekitukuvu kwe bayimirira okujja ebigambo ebinaakulembera bali mu kusaba n'okusiiba okwo. Ekituzudde nti byonna ebyo bifu. Kakati olwo asabirayo ng'amazima asabirayo era omusajja wa Katonda amuwuliriza n'ebigambo byabikolerako. Yagamba nti banne nze nkola butuukirivu wadde pastor wange yaseerera kati yakola atya. Ebyandika bitusomesa tugamba nti ekkanisa oba abantu basobola okubeera abazibe tujja tetumanyi naye kyamutawaana okufuna omukulembeze nga muzibe. Nga omuzibe aba agenda kukulembera abazibe banne bombi bagwe mu kinnya kimu. Kati kyabuvunaanyizibwa abazibe bakulemberwe alaba. Okulaba nono yakukkiriza balo Hebrews 11 evidence substance of things hoped for, evidence of things unseen. Okulaba vision, seeing byonna yaki. Kakati omuntu asabira oba akuŋŋaanira ng'atwalibwa omuzibe obudde tebuli wala bali kumbiggwa mu kinnya bombi. So it is important nti tekitegeeza nti mu byonna ebyogerwa because as we speak twogera mu areas meka nakugambye nti ekigambo Yesu katukose Yesu nti yalabika emirundi mingi mu nsi mu Joshua ne mu Museveni omukulembeze waffe ng'alulula ki eggwanga naye Yesu Kristo yeyekka asobola okununula omuntu mu mitendera emeka egy'obulamu. Ddala guno gwe tuyita ogw'emmeeme. Emitendera egy'obulamu giri emeka? What are the 4 zones of life? Katugende n'omuntu waffe ku bulongo gy'ayinza okutegeera ddala obulungi. Physical life, spiritual life, financial life, social life. Kati emitendera egyo twatondebwa nga tuli omwoyo, emmeeme n'omubiri. Omubiri gulimu ebitundu byaffe bimeka? Bibiri. Era ojja kulaba nti bwe tuwina mu bufumbo Bayibuli etugamba nti nze ne mukyala wange Maureen tufuuka ennyama emu. Kyekigambo ekyo wadde muli babiri abatambula mufuuka ennyama. Kati ne tuba ne zooni ezo 3 weewaawo 4 naye nsobola okulekola mu byensimbi, nsobola okulokola mu bya social life yo nsobola bwe mani ndali n'obusobozi kyokka siina busobozi bulwokola mmeeme. Kati omuweereza yenna aweereza ng'ekigambo kya Katonda tekisobola kulokola bantu abo emmeeme zaabwe twogera ku geyeena n'eggulu. Ekitegeeza asobola okusigala ng'akusabira n'owoono obwavu n'amabanja naye okulokola emmeeme eyo ewone geyeena tasobola kubanga aweebuuka
mu ekyo ekisanyusa Katonda kye tuyita okukkiriza asobola okusigala nga era bangi asobola okusigala nga akola byakola kubanga ekirabo Katonda teyejjusa ng'akikoze atya ng'akikuwadde ekirabo ng'ekyobusumba talanta skills ez'enjawulo naye ye wenyini okutambuliramu nti omuntu oyo afunye obulamu ku nsi 100 ku 100 ate ne mu ggulu ayingidde mu bulamu obutaggwaawo kiri mu muweeza wa Katonda alina Bayibuli egambye omukulembeze anaaba afaanana elder nti yoyo alina obuyinza ku nnyumba ye yemukulembeze ennyumba bwekulema standard ziba zigaali. Dr. T. Amale ku Volongoto tuli mu biseera bya lockdown byebiseera by'okuyiga ebintu by'otamanyi naddala ebikwatagana ku bulokole omuntu bw'aba yeewaayo genda ku social media n'akwata essaawa 2 ng'akolokota gavumenti naffe katweweeyo okwogera Katonda tetulina gwe tuwalampa wabula ffe tuli balokole abaagala bannaffe batuwulirize tubuuza ebibuuzo oluusi naffe bitutawaanya ate okituuse ku pasita Bugingo naawe nkya kisobola okutuukako ne weesanga ng'oli mu bintu bibiri naye oba ofunye spiritual stand nti bw'oba onoonya omukyala oteekeddwa okudiringa n'ensonga z'omusingi oleme okuwasa ow'ekitambo kuba ow'ekitambo oyo bw'anaakulumako omukono n'oleeta ekiwundu ddala ng'akulumye ffera tujja kugamba don't divorce kubanga teweetegereza ani gw'okola ki gw'otwala so ensonga z'emisingi emu ku puroguramu eziri ku radio ennungi emisingi foundations wamusangawa mwamala bbanga ki ebyo si bikulu ne bw'oba atwala ebintu bingi naye ani gw'otwala gw'ogenda okumala naye obunaku tusibula abantu baffe oba ne ku namba y'essimu ezinamba yange essimu nga bulijjo eri 07 agala okwebuuza ku by'obufumbo alina emize egyamulemerako masturbation kunywa sigala kunywa njaga emize bwegita egitasobola kuwoneka mu rehabilitation kyovula akuwa kanamba egitukulembera ate ku nnaku luli emmeme yaffe n'egenda mu kifo ekitali kyakwesiima so kikulu nnyo okubanga tulina Yesu mu bujjuvu bwe enamba yange eri 0705 72 95 82 sigadde nga ndi Asha Mikisa ku Volongoto. God bless you. Shalom Uganda.